Naginda, nabagirika wa Uganda, tegeze duwa kutia inza, inzo kuwante atuise mugwange li Amerika mchini cha Boston. Njala bategeza. Nti, omukolo ogwo nagwa tekeduwa chivina cha National Resistance Movement. Elanga tuchimanyi burungi nyo, nti nechisakate kino, sente zimu zibade chiduka ni zibade ziba mu State House. Kati abakulu wanawa tegeze chisakate kino, wango gama nti uwagira chuka chuka, toto walo mwana mchisakate kino, uwa madavisira. Atenga tuwe tugambi nito mchalo yu kujeyu. Ateke doku wanga alese. Obanga ze. Nempolo kumaya efunobu janjabi. Chansonyi ntinawe neo wango ina echisipo chie nkoko. Nkoko zo nizifuna muka munguruzi. Wadobo ino mkoro gwembaga gubako iseko. Toso wala funa maanyi. Gaso wala kugenda kumukoro gwembaga. Oleke nkoko zo yunga zifa. Mchisipo cho. Ero inabagamba mkoro gusaziza mkubanga nebizi wabiyo nkote. Eche unyi samu cho. Nti nabagirika mwanga aso wala kufana aleka. Nempolo kumaya fena agenda kumukoro nga guno. Ugwe chisaka ate. Chikula za luda wa. Ngara soka baza yoka tono. Chetuita flashback. Muzungu le orutambi muluzeke mabega. Mukasena kano akaka fandali nge dalyobo kade. Mutuare miaka kumi e mabega. Mujize mabega kumi mabega. Buchanga saba sajia Kabaka. Abera kunamu londo. Nema igo kunja. Te wabade wonyo bwetavu bwanaba girika na bisaka te kubera mu diaspora ke kisoka te wabade bwetavu bwankunga nazo na zetagisa mayiga genda mitara wa mayanja obwo kubandi bana bantu baine ekintu kibavuga okulaga bana Uganda anti buli kimu kiri mu nteeko nga bagala ku temple goma silently oba mu kimpo wozi batani so kusindikiriza abantu bano okujja okulaga bantu bali mu diaspora nti embolo gomeri mu mbera nungi no Buganda bulade. Na ye mwena mwaira bideko na aga mwabili, aga wadetega umbi dua, kuruna ku ore sande, mwurubili mengo. Nge mpuroko mapu yefana na, omuntu ya soma koche Twitter psychology, nukubanti okoze sobongo buo, okutunulio omuntu mumbiraze mwaba afana na natunula, nejo gila neviko wabili, otege lanti wabili chitali chitofu. One, wasanya karu chana spirit maigaga mwenge jesarongo. Kurunaku wagama anti ogenda kuteka yu amatikilago. Tuwa manyako nti kadi wagama angabe ereze moza atungwa. Netumanyako nti era aba maulide bwona wabagano kujako aba BBS telefaina. Wagana na masimu agabu yonja chitwe smartphone. Nyo gagano genda mulubili mengo. Era noteka majika SFC nga mwini mtubama na mwaza. Chisingo kwa sena kunti naba kwa sababu BBS telefaina abamu. Mwabagana ne musunsira abo abasobola ogoberera ebiragiro byammwe era abasinga bungi tebayingira. Mukulu gwe bwatuuka notandika okubuuza buli muntu yennaaliwo kubanga olina ensonyi nyingi nnyo eri Obuganda n'Obuganda bukolekeza amaaso. Omutanda ne muteeka kamera oba enkwata bifaananyi bitambula ng'eri mu mitazi nga 20 oba mitazi nga 10 nga tebasobola kufuka singa kufuna kifaananyi kituufu nnyo era teri yalina kifaananyi kituufu ku Ssaabasajja Kabaka. Urenso nga tibuwa teka waba antubu wanu. Wagana midia yu noku jamu chisimurubili ya mengo. Ama simu noga gana. Echisingo kubele echikuntu echobu suave nyo. Chetu ita ama tikila mbwaka baka mbwaka Buganda. Omutanda kumikolojo. Alino kongo jibwa. Aina okulachi. Omutanda ino kongo jibwa simu. Wagana. Alino uvuna njizibwa. Okukongo jomu. Okongo jasaba sanja Kabaka. Okumukongo jachichiche ukweka mkulu. Njagala muddemu tunula obutambulu unji nyo. Abataka abakulu abibika na abataka babuganda. Buli omu emikono yali yagizingidde era nga buli omu watu de musirifu bulungi nyo. Chetuita body expression. Ne facial expression ne body language. Omubiri gwogera okusinzira ku bikolwa by'omubiri ogwo. Amaaso bwe gaba gatambula ne face eno omuntu nga tonnasoma kintu kirala nnyo otundanga nnyo omuntu mu face embeera ye gyayogera gyatambuzaamu amaaso n'omubiri guno n'olwoko manya ki ekiri mu mbeera bwe yali mwenna mwala buli muntu eyajja ku mukolo yali mwennyamivu nnyo nenga basirise kiki ekibasirisa kiki kino kati babuulire ekisooka wasanja kano kyali Spita Mayiga yateeka ng'akozesa buli office okujjawo ewali access ku information etuka ku Ssaabasajja Kabaka. Naddira basajja bonna banabya bufuzi n'abagamba nti wanga muntu yenayogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka.
nadira abataka nabateka mu kituyita nabateka mu kibaita okutia akatengo tebasobola kuogera yeke nyinyi nabanga atekinze over obuyinza kwa buli kimu okubantu kigenda maso wotogerere sawazimu abantu banji bali nebuzo ansa ntono teri TV esobola kuogera ku kigambo njera kubuza TV kiji walaba ye mmengo etali BBS TV final era yakulaga speech ya Kabaka ngejirage zili mu distance chi ekitufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka yeeta obujjanjabi era ali mu mbeera mbi newankubadde bamuleeta omubalaga naye obwekola byonna ebiriwo biraga nti waliwo embeera embi ate nga bannabya ofuusi tebajja kyogera kubanga bali mu kutya ekintu kyensinza okwetegereza mu Uganda nti mwenna mulina akatengo bingiti oli musajja wa Kabaka bingiti oli mukulembeze bingiti wakuyita ku mukolo mwenna mulina akatengo mwenna mulina akatengo n'okwogera ku nsonga zino ate ziba mune musirika busirisi simanje mwajja katengo okusirikira obwakabaka bwammwe simanje mwajja katengo okusirikira embeza Ssaabasajja Kabaka mulinda amala okusera mwambala amakanzu n'embugo mutandika okuba mavuansi tikusinze enteekateeka mugimanyi mumanye enteekateeka y'omusajja oyo abagambye abadde n'obuzibu okumala emyaka mingi nnyo n'obwakabaka bonna era kimanyi bulungi nnyo kikye mugenda okubanga muzza oluvannyuma bino byonna mayiga ene message lwalo Biba kutenda okuduka toyita wopangisa oba wosula. Ekinu lenyana kiva mu kibeere. Emundu ezikwetolodde ezikuuma na SFC nakuga ebagenda okunyiga. Tolina wogenda kudda singa empologoma eyo eneeserera. Yo seritiba habulo tabasiro mutano wakale kyenseerita muzesi desanga bisibe. Bakuwaana okwogera ebigambo bitiisa n'okuba nti oluw'amaanyi nga twali tulaba banene emirembe engalo. Nakugamba ebintu biri ebi. Ku kintu kye bayita ekya Mailandi ku Ssaabasajja Kabaka n'omukulembeze obulala kyagulanyi ssentamu agamba pesa asatu kw'oligakwatako jjakula ekiriva mu buyobiraka.